Dady alikiriya ulamusibu byokutwaliza wamu abatakuuma miziki okutwaliza wamu tabadde mubi mukama abadde akyalaza amaanyi wadde abalwanyisa bangi n'emaanyi ga mukama okubanga weetuli awo nyini kubalwanyisa posti zifuluma ez'enjawulo mugamba Roger muntu mubi Maneger Roger tubuulireko ensonga ezo nedda nti kati olaba mu nsi buli muntu mubi ate buli muntu mulungi osegira kati kisinziira osobola okubeera omuntu mu nsi buli muntu mubi ate mulungi omuntu asobola okubeera omulungi gy'oli nga nze mubi gyendi osegira naye omuntu omala kulozaako notegera obubi bw'omuntu nze bagamba nga Roger mubi naye nga sitegera bubi bwa Roger buliwa osegira kuba Roger abadde alwanyisa abayimbi bangi mu indasitule eno naye nga bamutya basirika osegira naye nze nasazeewo mbeere Yesu w'abayimbi kuba tetugenda kulaba nga indasitule eri mu kuggwawo olw'omuntu omu ate ng'asobola okugambwako si Katonda okitegeera nze alisembyeyo okwogera ku Roger ekintu ekibi kuba ndowooza mu indasitule eno mu bantu beyakolera ebirungi mwendi otegeera naye nze nyimiridde mu maaso go negamba musajja mubi nze gwe yakolera ebirungi ebingi otegeera kubanga kankulage kino ekintu omuntu wakeera n'akufunira omulimu n'otandika okulaakulana ne bakuwa obwa maneja ate najja n'ayogereyo gye bakuwadde obwa maneja nti bannaye mumugobe ne ku mulimu nawe yagobesa abeera mulungi oba abamubi oyo omuntu nkubuza kibuuzo omuntu bwakufunira akalimu n'okulakulana paka ku bwa maneja n'akuyita mabega n'agamba boosi waggobe ku mulimu nga tewali nsonga bamulungi oba bamubi naye ekimufuula omulungi yakufunira omulimu naye ate ekyokugobesa nga olusekulebwe bwa maneja abamubi nnyo nnyo abasobola n'okukutta okitegeera kati okugamba nti Roger mubi Roger yanyamba yansuza yandiisa yansasula ne ku vidiyo naye natandika okusasula ate ennyimba zange obutazannya natandika okusasula n'essaawa zino olaba mulimu kunkwata interview zino Roger agenda bakubira amasimu abasasule mulekezi eyalinga kuba kyabadde akola ebbanga lyonna okitegeera era ab'emitwe minene abategera emirimu gy'abali professional bazirekayo ne zirwaninga naye abajja mu indasitule banoonya kasente ekyetaano eky'ekkumi abo Roger agenda basasula misikwa Green Dady bagana omuzanya bamugjeyo ne interview bagana ziraga baziteeka ebbali Roger mweraliikirivu Roger alina ebintu bye yazannya alina abantu be yazannya ddate nga naliwo ng'abazannya ddate kati Roger yeeraliikirira alowooza ngenda kwogera ebyama bye buli lwenyimirira mu kamera agamba agenda kwogera ebyama byange Roger sigenda kwogera byama byo ndeka nnyimbe ze najja mudaswe kuyimba si kubeera ku Roger era ndi wano wendi ndi mu kwogera bintu bikyamu nina kwogera ku muziki wange nafulumiza oluyimba olupya balutya face to face n'oluyimba buwoomi nera batuli mu kwogera ku Roger imagine okitegeera kuba anfuukidde ekizibu okitegeera akubira abantu amasimu yefula anjogerera mbu ndi mubi nnyo kuba yannyamba naye biki kubanga yakozesa kalyako okuba nti yannyamba kakozesa okunnwanyisa okitegeera naye nga Roger y'omu ku bantu sinze nzekka nze gambye nfuuse Yesu nwanirire indasitule Roger alwanyisa buli muyimbi ng'oggyeko Spice Diana bonna abasigadde bonna era tebamwagala bobeera nabeeyo babbali wa kamera bakulaga tebamwagala bakuwulira by'abakoze naye batya okujja okwogera kuba bamutya nze simutya era ndi wano okutegeeza mukulu Nalubega nze sikutya boy ate naaka sikutya ye Nalubega omuntu ow'olugambo omusajja ng'alina olugambo lungi afuuka mukyala kati olugambo lwamusuka yafuuka mukyala ne mutuuma Nalubega takyali Lubega kati ye Nalubega n'erinnya omuyimbi gwe yayamba bali bamuyita Moshi Mavoko yalayima ne Opa Fambo era yamuyamba ebintu bingi nnyo Moshi Mavoko oyo ne Opa Fambo erinnya nendyejjako kale byonna bye yanyamba n'ennyimba sikyaziyimba mpulidde ndowooza kitegeeza oyo gwe yayamba Moshi Mavoko yamanyi gyali Moshi Mavoko ne Opa Fambo bali eyo baagwa Roger yabaloga ne basiraana kati ono Green Dady muyimbi mupya ali Roger yabakola byonna bye yabakola yabalwanyisa n'abalogaloga byonna yabibakola era baagwa Roger aloga erinnya le bayita Mavoko buli Mavoko yenna n'owe Tanzania Rich Mavoko Roger yali yaloga Mavoko buli Mavoko yagwa era Moshi Mavoko yagwa Jazzy Mavoko yagwa ne Tanzania Rich Mavoko yagwa kuba Roger yali yaloga linnya Mavoko uliriza erinnya Mavoko nalyejjako we nategeera nti Roger yaloga erinnya Mavoko era Moshi Mavoko ne Opa Fambo bonna bakolagana naye baagwa kugambye okumanya eddogo lyali amaanyi ne Tanzania Omutanzania lyamulumbayo n'agwa Jazzy Rich Mavoko n'omwana bambi yali ayimba obulungi Jazzy Mavoko Roger yamuloga kuba yaloga Mavoko gwe Roger wetereeze kuba I'm the monster you made wanfudde monster
nze mbadde siyomba n'abantu emyaka gye nyimbidde gyo teri alalebye ku nga nyomba n'omuntu yenna oba nga njogera ku muntu yenna mbadde nyimba buyimbi naye oba oyagala kunzija mu industry eno kunze naye kuliko agenda ovaamu naye nga nkakasa sinze kuba ndi musajja mumalirivu nnyo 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 nze nava mu mabiita eri nateete okyegedde nenyimba paka ku level y'okuyimba ku stage ya David Lutalo okyegedde Mukama saba w'amaanyi kati gwe Roger oba oyagala olwanyisa amaanyi ga Mukama oba ogenda kakasa Mukama agenda kulaga amaanyi ge oyogera nnyo erinnya lya Mukama naye olikozesa kuba omanyi ky'oli ekituufu okitegeera era Mukama wabanga yatonda ffenna agenda kwolesa amaanyi ge alage ensi eno ekituufu omutuufu yaani okitegeedde nze siyomba n'abantu naye Roger otanveeko nvaako nyimbe music wange nawe managi nga muyimbi wo ndeka nkole ebyange nze siyomba mwana naye laba Roger mwana webereremu gwe boy mwana mwana wendani kwogera ku Roger mwana mampe sana ku balance mwana Roger beyayamba gwe Bafana Opafambo n'abalala bagamba Roger weralikira ozangenda kwogera ebyama byo ebintu bye wakola abayimbi sigenda byogera teweralikira kakkana ndeka nyimbe si ekyantamwira swe najja kuyimba sikwogera byama byo byowakola byonna byonna mbimanyi kwa bikola nga nkulaba sigenda byogera kye kikutawaanya ndeka nyimbira abantu nawe kola emirimu gyo sigenda kwogera byama byo sika kwogera bintu byo kati ndeka kiwedde kye kibali kimutawaanya kiwedde ndowooza Roger kati ndeka nyimbe ekyo buli manager kyayagala omuyimbi eka yababeerawo naye tolina kikola ng'olwanyisa balala olina kukola music mulungi omupromotinge bulungi si kulwanyisa bayimbi balala kyokka ffe twalwanyisa n'okufuuka ba Green Dady essaawa zino tulina gwe twalwanyisa twayimba buyimbi okitegeera naye nawe omutima gumuli waggulu buwandaba nga nyimidde maaso wa kamera omutima gumwewanika kakkana nze ndi muyimbi tuveeko ku Roger tugende kayimba ka face to face video ya shooting face to face video nagikoze genda fuluma essaawa ena ndowooza simanyi manager wanaasalawo naye ndowooza ku Monday ejja kuba ewedde oba nagira ku Monday kinasinziira kati Sunday music awo ndowooza yajja okuba nga alaba ddi naye nga video twagikoze great make yagikoze pesti audio yakolebwa Gizi on the beat yaman Songo Boss yabadde ku Penny ne Green Dady waliwo omuvubuka eyavuddeyo gwe bayita Beipowa n'agamba akayimba kake era yasooka okukateekayo Beipowa agende mu studio ave mu lwali mumanya atunda ngoye naye simanyi nti ayimba nekanza okulanga mbadde manyi twajja tuguze engoye nekanza omulamu ku kamera ng'agamba nti ate twabye akayimba ke mbadde simanyi nti muyimbi ebyaddala nno mbadde simanyi nti muyimbi kyali wange twasanga ne ku studio munjo simanyi nti muyimbi nenamulabe bambi face to face back to back twabiyimba mu nasale okujja ng'agamba luyimba lulala naye face to face back to back buyimba bwa nasale twabuyimbanga mu nasale kati agenda yiye music ave mukereminga enyimba za nasale nakuteeka layini ko mu nasale nenkayimba n'owulirizamu ng'omugamba kalungi siwulira ku luyimba lwe alimba simanyi nti muyimbi bali manyi mutunzi wangoye alimba mumanyi sikiwa ndowooza bambi nayimbye kalayini akanasale nga naye yakayimba kyekitokatoka naye tewali buzibu Roger watu wazanye emizanyo gye mukimanyi Roger yaleeta King Shiba alwanyise Queen Shiba Roger tontankula mwana nja kwogera ebyama byondeka tuwe ku bwino nedda kyesaagala Roger yeralikiaza nja kwogera ebyama bye wentandika byogera ajja kwongeramu amaanyi mukunwanyisa bali njagala nzikakane ne kwogera byama bye Roger kakana sika kwogera byama bye nakakayiseemu nsonyiwa Mukama wange sigera byogera ndeka nyimbe mwana